muli bulungi mujye baleko obulamu bugamba butya. Polisi olwaleero ng'ekulembera omukulu Martin Okoth Ochola babadde batuuzizza olukiiko lw'ebyokwerinda okwongera okulungamya kw'ebyo bigenda mu maaso. Ekisinza okubatuusa olukiiko luno babadde balina okwogera ku misango 24 egyalobebwa mu biseera by'okulonda. Then main issue kubadde ku discussing and not analyzing a speech Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze wa NUP gye yakoze olunaku lw'eggulo lwe yasookera ddala ddala okwaddressing eggwanga n'okwogerako n'abantu be abakwata fulaga ze. Bobi Wine yali amaze ennaku 10 mu nnyumba nga tamitinga muntu yenna, wabula olunaku lw'eggulo yasobola okuba ng'afuna omukisa n'amitinga bamembazi ba NUP. Yayogera ebigambo byali bikaawu nnyo, omuli ebigambo bye yagamba nti awadde president ebbanga etasukka mwaka nga mmambudde ku bukulembeze bw'eggwanga, yagamba nti yawangula entebe eno. Era yayogera ebigambo nga bikaawu nnyo ng'alaga nti anytime bagenda kukola kyonna ekisoboka ekye non-violent basobole okuba nga bajjako omukulembeze President Museveni gwe bagamba nti yabasala ensawo ebintu yabitwala obuwanguzi bwabwe obwa NUP. Jjukira Kyagulanyi ono baamulangirira mu kifo ekyokubiri okusinziira ku ebyo Justice Simon byabakama bye yatugamba. Byemmanyi mwe mumanyi ffe twogera ku bino bye yatugamba. Ye yatugamba nti Museveni yawangula n'ebitundu bana n'omubi ebyo Bobi Wine yali mu wakubiri. Bobi Wine kyatakkiriza agamba nti baamubba era ekyo yabiwakanyizaawo from day one. Ono nno olwamutaddemuko yalamise kasu kamuliro n'alaalika nga bagenda okumwamulako gavumenti n'eriko time from now. Kati ab'ebyokwerinda batudde bagambye nti bagenda kwongera okwetegereza n'okunoonyereza ku bigambo bya Bobi Wine bino byabadde ayogera eri eggwanga okubimulungula kye bitegeeza, yabadde abitegeeza, asuubira bikola ddi, binaakomawa. Jjukira tyadde akola speech eno ng'akulenyonyeye bungula mu kifo kye webadde batudde. So Bobi Wine yembeera eyo gy'alimu ab'ebyokwerinda bagambye nti waakya weewe tebajja kusobola kuleka kusaagira ku kintu, era bagambye nti ne badde yafuza abalala bonna abagenda mu maaso n'okwogera ebigambo ebiri violent ebikyankalanya embeera oba ebijja abantu ku mulamwa bajja kudiringa nabo. Era batugambye nti openly ejyodongo atugambye nti social media Facebook bategedde eddagala lyayo, bategedde how harmful it is and how useful it is. Era ne bagamba nti bagenda kutunga n'abakozesa Facebook bagenda kubanga babakunya mu mbeera n'esoboka okusinziira ku ejyodongo bwannyonnyodde mu kawungeezi k'olwaleero. Bagambye nti ejja kuba ekola naye wekineetagisiriza nga bajja kukijjalako kubanga bakizudde nti Facebook eno eyisaako nnyo obubaka bungi obutali bulungi n'okusobola okubanga ebintu bitambula si birungi. So bwe gutyo bwe guli ababeekulinda ebyo tebakoze ne balabika nti bawoninga Kyagulanyi Ssentamu ku bigambo byayogedde ebyo eggulo byakoze ebitabadde birungi ebitasanyusiza ndowooza ab'ebyokwerinda era nga balaalisa ebisinga kawo. Nze wa Emmanuel mwewale nnyo okwanga mutugoberera.